Emmanuel, ebera lifestyle okubanga tuogeraganya tunyia mukonga bulijongo bitege ebirawo. Ah, ngala msiza mwebale kubira yo era batumide ko buliomu. Webale akadde ko wa Ugandan lifestyle okolo mbwaman. Rose Constructions kubyo kuzimba kuwa plan za member debirala banonye ku 0788 9 795. Njagala ntandikire ko kumchala manyikidwa anga Rema na Makula. Yamaze nakkiriza nti ddala mbutuufu ali lubuto. Bulijjo tubiraba naye nga yo omuntu akyogera ng'okuva mu kamwa ke. Kino kyavudde ku interview kye nawulidde ng'akola n'omukulu omumanyikiddwa nga Kenis. Weyambulize ekibuuzo nti Rema na Makula tukulaba ozimbi agatanye. Kiki? Olubuto ng'olwegaana. Rema nakkiriza n'agamba nti ye bino bigo byayogedde mu Luganda nti ndi mukyala mufumbo essaawa yonna subira okubanga ndina olubuto. Era nakkiriza nti mutuufu olubuto alulina era nga lwongedde okukulira ddala n'ebifaananyi byomulaba bitiŋŋana some of those pics be indicating that Rema na Makula is pregnant and she's a stomach ali pregnant briefly era nga essaawa yonna ajja kuba asumulukuka okitegera ebbanga geritkyadde teyaliddene nnyo tono akyasukka myezi etaano nga bakutuyirawo bebi owokitegera ono emwana gwajja okubanga bwasosa okuzaalira ajja kuba mwana owokubiri mu byafaayo tajja kuba first born wazaalidde Dr. Hamza Sebunya okuva lwe bafumbirigana emyezi kati nga 8 egyakayitawo ye mwana omuwala Rema na Makula yamaze okuba nga affirming and confirming it that she is pregnant kuba yatugaye nti munnange nze ndi mukyala mufumbo sisula na mwannyina nze sula na musajja munju ekintu kyokuba olubuto okisuubira essaawa yonna omuntu asula na muganda wange okitegedde so wamala okulya ekyemisana ekyakawungezi n'ekyekiro of course aba ino kirya ate bwakirya these are the results of what tegera so bwato byakonfamiza ebigambo bye n'agamba nti she's pregnant takinako obuzibu kubanga mufumbo awa omusubira essaawa yonna okuzaala aba okitegera so that is it so team Rema n'abasigadde mwena expect a baby because things are now confirmed. Musabe musabi sala ebintu bitambule bulungi nnyo bisobola kubanga ebintu bigwa bulungi omukyalo nate azale baby ate gwa nabanga ate kamanyi bagamba nti obufumbo ye mwana we mbiwulira bagamba omufumbo ki obufumbo ye mwana kyekyo nze wasu Emmanuel.